Nga wetwetegekera akalulu 2026 protest vote, twongeremu okuboycottinga, tukyawe buli muntu yenna yenna gwe tumanyi nti awagira Museveni, tukyawe buli muntu yenna yenna gwe tumanyi nti oyo wa NRM, kuba teri muntu yenna yenna ng'ategeera Munnayuganda ng'anyigirizibwa ng'asidinga ne NRM oba ng'asidinga ne Museveni. Oyo taliiyo era taba Munnayuganda. Teriyo Munnayuganda mutuufu ng'awagira NRM oba ng'asidinga ne Museveni. Ekitegeeza nti abo bonna bonna abawagira Museveni, abali ku side ya Museveni, ffe Bannayuganda abanyigirizibwa abeetaaga enkyukakyuka tuteekewo kye bayita olukomera ku side ey'abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Gweoba ng'oli ku side y'abanyigirizibwa, I mean, ku side y'abanyigiriza, tosala kudda eno ku side y'abanyigirizibwa. Nedda, w'osala tugenda kukubirayo, tugenda kukubirayo, si kukuba kulumya, no, tugenda kuboola, tetukumanyi. Oba okitegeera, n'eddiini y'Obuyisiraamu ekyogerako. Ekintu ekyo kyotaagala kyogereko, okikyawe oba okizire. Kati naffe abantu abo abakolagana ne Museveni tutandike okubaboola, tubakyawe mu bizinesi zaabwe, tetuzigendamu, kuba w'okwata ssente n'ogenda n'omugulako ekintu, oba owagidde Museveni agende mu maaso n'okutulugunya. Kuba abantu bonna bonna abalina zi bizinesi ze mulaba mu bibuga, abalina amaduuka, abalina factory, abalina ki, bantu ba Museveni. Sente ze batukamulamu ze bamaliza, Museveni n'atwala n'agula ebyokulwanyisa n'atandika otutulugunya. Mwagula tear gas, mwagula emmundu ezo ezitutta buli lunaku. Kati naffe engeri y'okumuzza, y'okuzza omuliro mu ngeri etagenda tukosa nti tebagenda kusiba, tutandike okubaboola. Kuba okitegeera, mweno revolution tuyige kye bayita okubanga like twefiiriza, twefiirizeko ebintu ebimu. Abayimbi bakoze ebivulu, ng'oyo omumanyi omuyimbi awagira NRM, asidinga ne Museveni, togenda mu kivulu kye, kiboole, kikyawe, tokigendamu. Tewali muntu agenda kuziba oba olw'okuba oganya ogenda mu kivulu ky'oyo omuntu wa NRM. Nabo bawulire obulumi bwe tuwulira bwe batuyisaamu. Obanga bafiiriddwa, tusanyuke. Essaawa zino waliwo omuwala eyafudde, simanyi wa Major General bikoze bitya. Nsanyuka nnyo nga ndaba vidiyo ziri mu kutambula ng'abaana bapostinga, bateekamu obuseka obuseka. Yeeyo yokka engeri gye tusobola okulagamu obutali bumativu bwe tulina eri gavumenti eno. Yengeri yokka yokka gye tulina okulagamu obulumi bwaffe bwe tulina mu mitima gyaffe. Museveni bw'atutaddeko okumala emyaka 40, asse baganda baffe, abasibi, abawambye nga tewali musango olw'okuba tebamuwagira. Kati naffe engeri yokka yokka ey'okumulaga nti tetumwagala n'abo abamukolera, tubaboole, tubaboycottinge, tubakyawe. Oba okitegeera, bafiirwa tuseke, tusanyuke, nabo bawulire obulumi bwe tuwulira. Oba okitegeera, kuba bo batutta. Ffe engeri yokka yokka ey'okulaga obulumi bwaffe kubaboola, kubakyawa na kubasekerera nga bafiiriddwa mpaka wetuneenunula. Naye nga boycott, baganda bange, tugitambuze. Boycott ekola. Teri muntu agenda kusiba olw'okuba oboycottinze ekintu ky'omuntu oba bizinesi y'omuntu yenna. Mukama Katonda abankuumire. Greetings Munnayuganda, gwe wenna awulidde audio eno, mbadde nkusaba ogiwulirize era nkusaba still omale ogisharinge etuuke ku buli Munnayuganda yenna gwe kikwatako. Ensonga gye njagala okwogerako olunaku olwaleero ye ya boycott oba okuboola. Boycott eno, baganda bange, eyamba nnyo mu revolution oba mu meenunula g'abannansi mu lutabaalo luno lwe tulimu. Mu meenunula gano ge tulimu oba mu struggle eno gye tulimu, tulina okwongeramu ebisoko, ebyo ebisoko ebinafuya oyo atunyigiriza oba nakyemalira, naye nga tebagenda kuvunaana. Boycott eno gye njogerako ekoze mu revolution ez'enjawulo. Boycott eno yakola mu biseera nga India eri mu kunyigirizibwa Abangereza, ne baboycottinga ebintu by'Abangereza, bizinesi z'Abangereza, mpaka ne bafuna obwetwaze bwabwe. Tewali mungere tewali muyindi mu India yasibibwa olw'okuba nga aboycottinze oba nga yeewaze ekintu ky'oyo amunyigiriza. Mu Amerika, mu biseera bya by'abaddugavu bwe baali batulugunyizibwa, mu biseera bya slavery, mu biseera by'obuddu, nga abaddugavu bali mu kunyigirizibwa, bakwesanga boycott oba okuboola, okwewala ebintu byabo ababanyigiriza. Teri muntu asobola kukusiba olw'okubanga ogaanye okugenda mu pulogulaamu ye gy'ataddewo, oba ogaanye okugenda okugula ku dduuka ly'oyo omuntu gw'omanyi nti akunyigiriza. Omuntu yenna yenna asayidinga ne Museveni essaawa zino, omuntu yenna yenna nga alina akakwate ku Museveni, omuntu atunyigiriza, mbadde mbasaba tutandike okuba nga nabo tubaboola, boyikooti eteekebwe mu nkola. Teri musirikale, teri wajjaati, teri mujaasi yenna yenna agenda kujja akuvunaane oba akusibe olw'okuba ogaanye okugenda okugula ku dduuka ly'oyo omuntu gw'omanyi nti wa NRM oba akolagana ne Museveni. Teri muntu yenna yenna agenda kukusiba. Oba okitegeera nti kyekintu ekiri silent, naye nga kiyina like kiyina obuzito, kiyina impact, kiyina impact y'amaanyi eri oyo omuntu atunyigiriza. Boycott. Oba okitegeera nga we twetegekera akalulu 2026 protest vote, twongeremu okuboycottinga, tukyawe buli muntu yenna yenna gwe tumanyi nti awagira Museveni, tukyawe buli muntu yenna yenna gwe tumanyi nti oyo wa NRM, kuba teri muntu yenna yenna ng'ategeera Munnayuganda ng'anyigirizibwa ng'asayidinga ne NRM oba ng'asayidinga ne Museveni. Oyo taliiyo era taba Munnayuganda. Teriyo Munnayuganda mutuufu ng'awagira NRM oba ng'asayidinga ne Museveni. Ekitegeeza nti abo bonna bonna abawagira Museveni, abali ku side ya Museveni, ffe Bannayuganda abanyigirizibwa abeetaaga enkyukakyuka tuteekewo kye bayita olukomera ku side ey'abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Gweoba ng'oli ku side y'abanyigirizibwa, amini, ku side y'abanyigiriza, tosala kudda eno ku side y'abanyigirizibwa. Nedda, w'osala tugenda kukubirayo, tugenda kukubirayo, si kukuba kukulumya, no, tugenda kukuboola, tetukumanyi. Oba okitegeera n'eddiini y'Obuyisiraamu ekyogerako, ekintu ekyo kyotaagala kyogereko, okikyawe oba okizire. Kati naffe abantu abo abakolagana ne Museveni tutandike okubaboola, tubakyawe, mu bizinesi zaabwe tetuzigendamu, kuba w'okwata ssente n'ogenda n'omugulako ekintu, oba owagidde Museveni agende mu maaso n'okukutulugunya. Kuba abantu bonna bonna abalina zi bizinesi ze mulaba mu bibuga, abalina amaduuka, abalina factory, abalina ki, bantu ba Museveni. Sente ze batukamulamu ze bamaliza, Museveni n'atwala n'agula ebyokulwanyisa n'atandika otutulugunya. Mwagula tear gas, mwagula emmundu ezo ezitutta buli lunaku. Kati naffe engeri y'okumuzza, y'okuzza omuliro mu ngeri etagenda tukosa nti tebagenda kukusiba, tutandike okubaboola. Kuba okitegeera mweno revolution tuyige kye bayita okubanga like twefiiriza, twefiirizeko ebintu ebimu. Abayimbi bakoze ebivulu, ng'oyo omumanyi omuyimbi awagira NRM, asayidinga ne Museveni, togenda mu kivulu kye, kiboole, kikyawe, tokigendamu. Tewali muntu agenda kusiba oba olw'okuba oganye ogenda mu kivulu ky'oyo omuntu wa NRM. Nabo bawulire obulumi bwe tuwulira bwe batuyisaamu. Obanga bafiiriddwa, tusanyuke. Essaawa zino waliwo omuwala eyafudde, simanyi wa Major General bikoze bitya. Nsanyuka nnyo nga ndaba vidiyo ziri mu kutambula ng'abaana bapositinga, bateekamu obuseko obuseka. Yeeyo yokka engeri gye tusobola okulagamu obutali bumativu bwe tulina eri gavumenti eno. Yengeri yokka yokka gye tulina okulagamu obulumi bwaffe bwe tulina mu mitima gyaffe. Museveni bw'atutaddeko okumala emyaka 40, asse baganda baffe, abasibi, abawambye nga tewali musango olw'okuba tebamuwagira. Kati naffe engeri yokka yokka ey'okumulaga nti tetumwagala n'abo abamukolera, tubaboole, tubaboycottinge, tubakyawe. Oba okitegeera, bafiirwa tuseke, tusanyuke, nabo bawulire obulumi bwe tuwulira. Oba okitegeera, kuba bo batutta ffe, engeri yokka yokka ey'okulaga obulumi bwaffe kubaboola, kubakyawa na kubasekerera nga bafiiriddwa. Era nkusaba still omale ogisharinge etuuke ku buli Munnayuganda yenna gwe kikwatako ensonga.